banange mbabuza kumwe n'abalungi abagiye kumiddeko mwasize mu kyaka nsuwe nti banange muli bulungi olunaku lwajo nabasuza ne bagamba bano Friday ngenda kubanga wetuli okubanga nakyala tukwasaganya ekintu kino mugamba mutya abantu b'e Dubai abantu b'e Turkey abantu b'e London abantu b'e Tanzania abantu b'e Kenya bewa besibuzizaako aba India bani bano abasindika akawuka ka COVID-19 abakoleya lwaki ab'e Uganda tobabuza nzijja tukyali eri mu nsi abantu ba mu America aneka yasinika COVID-19 by the way deka kwairiza America China hata India India yakajja China bundi twogeza bigambo binanyo ne banaye mbabuza ko mwena barungi mugamba mukyabambi mwena abali mu groups zenja lo Facebook banange mwena abashiyalinga abagala program eno abagala LMTV Uganda ngo gamba banange buli obwalo buli ku LMTV banange nze bunkolera mugamba mukyambabuza ko kasonti mwena muri burundi bambi mwe bale ku likinga mwe bale commenting ebinyuma mwe bale commenting ebirumi abayaye mwe bale kunjagala mwe bale kwagala Lydia mwe bale kwagala producer ba program eno Emma si mwe bali kwagala Salorence mwe bali kwagala King Smith amenene double sponsored ya Fire Lady 9 ngomana nga be Uganda babuza ku muli mutate munyigira ngatambude ne mwana muwala wamamba buza ku abe Uganda busonga businzo ne do kubasembyo kabande kakodi abe Uganda mwa mwa buza ku bantu be Salama Lord munyonyo ne mbuza ku bantu be Nasa na Kalama Tendo ne mbuza ku bantu be Machinde ne mbuza kati nze kambuza ba Uganda ati tulangolera Jesus nineyongera okubuuza ku mikwano gyange egisinziira mu Bende Mityana mikwano gyange egisinziira e Nambole mikwano gyange egisinziira wabayita mukono bane mukulikireyo ddala babadde abagenze mu kuziika mbabuuzaako my name Lydia mbalamusaako yonna gye musinziira okubanga ate mutulaba mbuuza ku mikwano gwange Superdani ngo nali mu America ngali awo mu Boston bangambye wafuna accident mukwano obwongo ne bujjako ekizibu nkusabira so sorry bwe njogerako mampulira njagala nakukaaba good morning once again senyiga numa ayina kadagala mukwano mucungwa chungwa bamala kusiga of course senyiga bamukusiga wamayina obucungwa chungwa ngaoyina obuntu nkwawo okola mukatale obuyembo obuto sekapirawo okimanyi kusalama Lord munyonyo obuyina ndabira mwana muwala shanizi andabire Grace Jones nti mbagala nnyo how are you nina bandabire abantu beyo jobera ogamba otya sigamba mwana muwala neze nga sinaba kugenda nnyo maso kasoke ntumire ku mugagga lwasa how are you doing kasibente oli bulungi ayane nva ku lwasa lwaki okeera omubuuza bandu mutabula ebintu kale ntumidde ku mukulu rabadaba ntumiddeko nnyo kiki ngokona abantu awa yulabadaba n'omukyala nalongo magi omugeyaluhayafunze saluha madamu Saluha ogamba otya assalamu aleikum yonna gy'osinzira okuba nti oli webale kwewangulira mwana w'abandi mwana wa nnyabo gegana mawulire agayise mu weekend agasinze okuba ag'amaanyi mu wiiki eno munange lwali lwakubiri olunaku lwokubiri jeno Katumba wamala ku makya yali ava mu makage nga yeyongere mu makage gali najera nga yeyongerayo ogenda okukungubagira wamu ne mukyala we okufiirwako nazaala we munange neeyiro nga tebannabana kuyisa yadde akataayo okweyongerayo ennyo omutemu eyabasangira n'abasinsibula amasasi abamu ne balugenda okwali muwala we ne dureva we kitalo nnyo kitalo ddala jeno Katumba wamala eyo wiiki eno wiiki ebadde ya kibiyongobero ebadde ya ntiisa nnyo twatya nnyo ne tugamba oba ne jeno agenda jeno yawunga wamulaba banaye jeno wabula ye yawungira ddala kwegamba kizibu nnyo sanga omusajja afiiriddwa omwana naawunga bwatyo naye jeno yawunga y'omu yagamba njagala muntu ale mudoyo omusayi bunzibwa mamugamba jeno tula nga tacyalawewebale nga tacyalaba nawagenda kutuula neyongera okujjukiza muganda wange abatambuza obutambi ku social media bambi nga mwogera nti jeno yavuma abannuupu buno budde si bwe muyina obimujjukizaamu era nabadde musanyufu nnyo okulaba omusajja wa nnuupu ow'emityana Honorable Zake yagalabiseeko okugenda
ngendo kuba giza jeno katumba wamala abaso ye jeno katumba wamala abaso kawali mudwalyo twala bako mukuru misa kisema kula twala bako Ronald Mayinjanga inabi ayogera ko twala baba yimbi banji ne shitulaga nti jeno katumba oboli yao akolagana na abayimbi nayo wayi kumbere negenda maso mu Uganda ojogera ko kwakati bana Uganda wejogera bali ku bunkenke bagamba olaba jeno katumba wamala bamba masasi katuolo oli abera n'obukumi abera n'abasirikale mundu ezimutambira kati olonza omuntu owa bulijjo ataina wadde kayenje kankuuma mu abantu ba bulijjo tewali agenda kubakuba tewali abakabuli leka nkubuulireyo kino ekintu kinfacti kakuuma kalime awo bali bakakuba jeno ekiro ky'omu mwenyini neza waliwo omubaka era gwe bakuba amasasi era naye ne bamuta mubaka ki oyo gwe tutamanyi waliwo omubaka saasola kufolowinga mungu naye nga nawulira ku mawulire nti waliwo ateera gwe bakuba mu mutima kyempulira ne kyennandigambye nti osanga bano abantu tebasobola kuba muntu gwe batalinaako musango wabula ekyasinza okunnuma mu byonna kwe kukwata omwana ne bamuyingiza mu nsonga zaabwe bandikubye jeno ne bamulabula okumulabula nga tebamusse oba oliawo balina ensonga zaabwe nga bba abakulu ze batamaliriza abaana bano ze batamanyi omwana bwatyo yafiiriridde kitaawe olunaku lw'ejjo bamuzize emukono producer kalibaweko tukomawo tamuvaawo nga tena mbakulisayo nnyo ye ndowooza bambi akatambyako mukalabya jeno katumba wamala bambi nga bamukubya amasasi naye mukama yamuyamba n'amusobosa okuba nga anateera tamugya mu bulamu bw'ensi kale wankwadde bambi muwala we yalugendiramu wamu nedereva we Hasani naye lwokuba nti focus mugiwadde nnyo Brenda Nantongo mulinga abagamba nti Hasani ye teyali muntu eyakubwa amasasi naye n'afa naye ngonakulwalo bagenda kuba bambi nga bamugalamiza wali eri ebukomansimbi bukomansimbi tekiri Masaka ndowooza abe Masaka bambi mugenda muzikireko famire y'omugenzi Hasani bambi yalese omukazi n'abaana olunaku olwe bagenda kuba nga bamugalamiza Brenda bamugalamiza olunaku lw'ejjo nga ssatu then ate Hasani ye bagenda kuba nga bamugalamiza olunaku olwaleero nga nnya eri ebukomansimbi ku bijja byabajjajjabe bannange abantu abamu bannange bukomansimbi nga wala ate wala waliyo wamwe wala wala kanti kankubuulire eriyo abaana be bazaala embaale nga wala bange emiti yana ewaka tewaba wala kitegeeza bonna abeeyamye okugenda okuziikirako omukulu oyo awo si wala bajja kumuziikirako baziika n'abantu abagenda simanyanga wawa naye awo bukomansimbi kumpi nnyo naye nga kitalo nnyo kitalo ddala abafanireyo naye ng'anyongera okujukiza abatuteekamu ensimbi ba King Montage Studio abasangibwa wali enankulabye ku Prime Tower ku kizimbe ky'ekiwambe kya kalina ekinyirira okuzaama kibaita Prime Tower level 3 room number 04 aba King Montage bakwata firimu bakwata ennyimba bakola photoshoot bakola wedding bagikwata introduction zi okukyala basindika SMS waliwo abantu ababeera nga mugamba tukoze tosindika SMS okubanga ziwera buli muntu naso okubanga afuna message omulundi gumu aba King Montage bagambye tokaaba gwona oli muyimbi omaze okulikodinga oluyimba lwo oyagala basooke balukolereko nga tebanabo nga tebana bakwata vidiyo naye waliwo engeri gye basobola okubanga balutematema ne balukwatawo kagundi awo akamangu n'osobola okubanga olutambuza nga ne vidiyo eyaddala bwejja aba King Montage ekintu ekyo bakikwasaganya bulungi nnyonyi ddala te bagamba nti bakubireko ku namba za simu 0702104125 aba King Montage Studio abatuteekamu ensimbi okuba nateera nga tunyirira bwe tuti ate gwe n'oyomba kati mbalaba waliwo abatandise okuyomba banyirirawa mwejabakubatibweko naye nga mu weekend omwana muwala eguli esinzi nate okutrendi nga twabonye tulaba bambi abayimbi bano babonyebonye nnyo bambi okuvako midiro yajja abayimbi bano tulaba waliwo ebibiina bingi nnyo ebize ebijja ebigendo oyamba abayimbi simanyi ugatuni simanyi simanyi UPRS biki naye nga tulaba ne tugamba oba wano obwanaabeerawo omukisa bambi ne bagenda kati bafuuka nga mbuzi gyotwala ku nsiko gyosika gyogizza gyeragatwakiyitiriza bali abantu balina ebitundabwetebafuuka mbuzi Kwa sababu ebibiina bino ebizze kiriwo ekyabayambye
tewali chaba yambe chobwa nabo bachyaganyo teka yinyimba zabwe omuselu agenda kwato oluyimba alutwale muyuga kyuno ategeera alimu amagezi era nga muntu mukulu ngera tebamuzalira kyegegwa tagenda kwata luyimba lutwala kyogamba bebazalire kyegegwa bebasi ekyo kigambo kyebadde ekizambo okay naye kyengamba nze kikubanga abayimbi bano bali laba ne bakola yuga kyuni meeting nezikubwa ne bagenda okitegeera ebyo nebikoma awo ne tutamanya kiki ekiri ne balonda abakulembeze kukoma kulaba nga balonza abakulembeze tetulaba kikigenda maaso naye mu wiiki eno yennyininyini bambi baavaayo ne basobola okuba nga waliwo ate sente zaafuluma okuva mu gavumenti ne baziteeka mu kibiina kyabwe so kati mbu kigenda kuba nga kibayambako oba nga oli muyimbi osobola okugenda ne weewola ssente bw'omala okwewola ssente ssente ezo zijjawe nakyogenda ozikwesa ng'ogenda kuteeka mu bizinesi bw'omala oteeka mu bizinesi ng'ogenda kuzizzaayo wabula tebazikuweera ddala lindako kati omuntu agenda owola abayimbi abo ssente obwongo bwe bukola bulungi why not abayimbi balina bizinesi ki buno obudde ze bakola ozijjayo ngoma anti ogera ogenda okusinga bizinesi gy'ogenda okukola efa ssente z'ogenda obasasula zigenda kuvaawa okuleka ogenda okuwaayiriza abayimbi nti babbi era abayimbi babakudde mukwate ssente mu bulungi mulondemu kuba zino ssente z'abalondemu mugambe tuziwadde labadaba tuziwadde lwasa kozirwasa alina ssente ze tuziwadde gundi ne gundi ne gundi mubufunze mubyawule muleka kulimba abaana babannamwe nti mugenda bawola ssente kati labayo twayirayiti bamuwole ssente agenda akole bizinesi egane twayi ssente agendaozijeo kati abewola mu bankoloza abagenda okwewola mu banka nga bagenze kuwolesi ssente naye bifoma bagenda kuwola ssente sooka okuba ebbajeti bwe nzijjeyo ngenda kukola bizinesi eno bweti gyolinamu experience gyomanyi kino tegenda kufa kakubuulire teri muntu alina experience mu bizinesi gyagenda kukola ffenna tugikola tugamba katonda nyamba naye ebikwata ebiraze nga gavumenti bwe yakeera neeyisa egundi eyo nti ebikwata ebiraze nabyo bibaayo mu gavumenti ssente ezo zifulumako eyo lisiti y'ebikwata ebiraze nti naawe osobola okukola edduuka olw'ebikwata ebiraze ne ligwa n'otafunamu yadde olwataano nze kyenayongera kyenandigambye abayimbi bakwateyo akasente akatiniti bakakwate bakawa abayimbi mumutima mulungi mubuwombeza obwekitalo anti kati omuntu oyo agaba ssente alina ekizibu okuba walemererwa okukola kyokwata ssente z'abapulomota bapulomota abamaanyi abawulira nga ku lisiti twobalabyeko n'okwata ssente gwe n'ogababugabu kitegeeza naye mulukwe yakola ki abayimbi babakeeze ku makya kuba mu byessente tekukyali kukola ki kuyimirira mbu kuswala abayimbi babakeeze ku makya bagende oba ku state square oba bagende ku kampala road oba babatwale wali wansi basimbe layini basookayo ababandi byenkugamba byaddala bagambe nti kati ababandi leero bebaze bazeewa nti wano bwewati ne bwewati ku freedom city nti ye balina funa mmekammeka bukadde 10 oba 5 mugende bayite abadansolo babawe bayite abasimanyanga abayimba babiyita bitya ipopo biki nabo babawe ekintu kitambule bulungi muleke ate kutusiriwazanga mugenda kukola ebintu by'ekitumba bwe batyo munnange bavayo ne baba nga babateramu ssente mu microfinance bagenda kuba nga batambulira wa microfinance wamu ne wuma era watunaba kwewandisa mu wuma simanyi oba ssente zinene onoozifuna nate era mu nsonga imu era ne baddamu era ne balonda akakiiko otwalabako omukyala fulufiga ng'avaayo n'ayomba simanyi abakulembeze ba wuma nze abo sibamanyi biki bikindooza leka naye yali ayagala bakole ki bamulonde ku kakiiko naye ebitiibwa byalina tebimumala tebimumala bwentyo bambi naye baavayo ne bamuteekaawo omu ku kakiiko ka microfinance akagenda okuba nga kakwasaganya ssente ezo akagenda abagenda okuba nga bawola ssente ezo abayimbi era bambi mukuvaayo mu bigambo bye okwogera omwambi yalina omuntu wamuliko ne bannamawulire bambi ne bavaayo ne bafiirwako era fulufigawo wenyinyinyini mu bigambo bye bwe yali nga ayogera yatutegeeza nti ngawe mumpadde obukulembeze nga we munneesize omulimu gwange kangutandike right now era mukutandika mu bigambo by'okutandika omulimu okulaga nti omulimu gwe bamuwadde agenda gutwala mu maaso awo n'atandika okugira ku bannamawulire n'agamba bannamawulire bano tutambula nnyo nabo naye tebafunamu omusana ne guba otya enkuba nebakuba ne babakuba ne babajjamu amaaso ne babayiwa nnyo naye waliwo yali amuyimiriddeko awo era nga naye bambiaaina bannamawulire abagenda okufuna ssente ezo bagenda kuba balondemu
tebalowoozezza okufa abantu ba wansi yanti yemmwe abatambula n'abayimbi obeera mu firudi otambulira ku muyimbi muyimbi alazeewa so kati omukulu King Smith Big Daddy be bazigenda kutuukira omukulu King Smith Big Daddy era Mr. Smith yomuku King Smith yomuku basayininga wali eri so kati mwenna batuuza akakiiko ate lwaki atuuza akakiiko adde mwalonda abantu abagenda okukwata ssente lwaki tugende mumaaso isabule mbozi kakati munnange polofiga bwato naveyo nawolereza bannamawulire nagamba bano bannamawulire bambi tutambula nnyo nabo naye bo tebafiiriddwako era nasaba aba microfinance uma nagamba babeeko akasente ke bateekawo nate era ku sayidi y'abannamawulire abatambula n'abayimbi awoomwenyinyini nasonga ku mukulu Smith wamu ne Big Daddy baliwawo ku kidoo manyi King Smith yali yenze full figure goli King ayimiridde wano full figure ayogera yali queen nga King yali webale nnyo kitegedde ne tugende maaso tugende kakati nabaina kama bannamawulire bano babakyagofiirwako so nabo bambi bwe batyo ne bakkirizibwa okubanga nabo bafiirwako so ne bagenda ne basayininga era ssente zonna ezijjanga za bannamawulire mwina tuukira wa Smith ne Big Daddy kati wetuba tetubafunye kwaba ababiri omanyi waliyo ekintu kye bayita kufuna ssente n'oyo kyensiko ne weeyo kyensiko ngaessimu ngeno n'ogenda okumatya nti alo Big Daddy nti nze didi alo King Smith nze gundi gwowawo amawulire wagatandika ddi bw'oba nga tulabe Smith nga tulabe Big Daddy osobola okulaba mukulu saloolensi kuba naye yaliyo tokiyitiriza producer tugende mu vidiyo tubirabe tokisusa